FDC kwe kusalawo kwa bannayuganda kusalawo kwa bannakampala ate basazeewo musalawo bwe gibalabye nti yentuufu okusalawo kwabwe kulina okuweebwa ekitiibwa. Nze ndi mweteefuteefu okukolagana nabo bulungi kubanga nyina enkolagana nnungi era ne FDC nyina good rapport ne FDC tubadde mu alliance mu politics mu struggle mu buli kimu yadde siri FDC naye ndi mu alliance nabo. So ekyo kijja kunyanguyira okwatagana nabo ate n'obukulembeze bwa FDC bunyanguyira nkolagana bulungi ne Mugisha Muntu president ne flaga bearer kuba president kano Dr. Kiza Besije. So sirina tabu ne bakansala bano bonyine at individual level tumanyiganye tubadde tutambulira wamu. Tugoyetuga tubamukabira wangu muntu wabasoze okwetuga ate bakabira waki kubanga yasazeewo okwetuga kati abamakindi west basalawo okwetuga ne beesiba n'omuntu gwe bayita kyanjo ali ku birala. Era President Museveni bw'anaagenda n'endowooza oba n'enkola eyo nti bwe balonda aba opposition olwo baba beeyambise mu gwera tajja bowa services kiba kitegeeza nti olwo Kampala agenda gikotogera era eyo agivuddeko tagenda kuddamu kugiwa n'ensimbi za muwa musolo kubanga Kampala yalonze ba MP bonna 9 ba opposition neronda ba councillors nga 95% ba opposition. That means nti alinawo abakulembeze abalonde mu Kampala ba councillor bokka basatu. So kiba kitegeeza nti ekibuga tagenda kukiteekamu nsimbi agenda kikotogera olw'okubanga tekyamuwadde kalulu eyo endowooza nkyamu ate in fact n'okutunulira ffe nga ba criminals. In fact bw'alaba Lukwago alaba omumenyi w'amateeka awedde emirimu okuva ku mutwe paka Kagera akannasu akasembayo alaba criminal. Ekigambo ekyo kya bulabe eriwo court injunction ebyo simuli makulu kubanga nalondeddwa abantu ate simanyanga nti waliyo n'injunction engamba nti siyingira mu sitewolo bulijjo babikozesa kifuba mu high court nawangula ne bagenda okujulira n'okutuusa okujulira kwabwe tekuwulirwanga. Ebyo byakavuma byali bya kiseera byannaku 20 gwako naye nalondeddwa era ngenda kulayira ekisanja kibantaje kya 2016 2021 ani yampabidde sinaawe yampabidde era ne banampabira ndi mwetefutefu okuwoza.